debate isete sofuru mama nyumba gamwe nga mugenda okola wandi badde ofuruma ne kizili bawo kyobe kijaketi okubanti ogenda okola kubanga ate ye mukama otajja kumanya nkuba ajja kuba yekyagala okutegeera kiri kimu kyokka kya kubanti enkuba tonye naye oze n'okola business ye etambudde kati enkuba nga bogira bwetyo mwe banna business temutula butuzi namwe abateekateeka okubanti mutandika business totula enkuba eno teswa kulemesa teswa kulemesa kuba kocho tutenkanya wabula gendo okole na yenga omeka sure anti oina e jacketi oba ekikoti kyonna ekintu kyonna kyoba webikidde oba kamanvuli ngaako tosigala waka gendo okole ne wakubadde enkuba etonye ekibuga Kampala nga bwemukimanyi nti kimbeera ekitundu kya kisenyi akati yenswa kya mataba oba amazzi gaba mangi nnyo obwenkani dawo naye ojja kwesanga nga mu bitundu ebimu ebya Kampala n'emirwano eyo ate amazzi si mangi naye ekibuga Kampala nga mukimanyi nti no kiri waliyo obusozi waliyo ebikko ate kisenyi ujja kwesanga kyo kyangu okubimba amazzi okuba nti mangi nnyo nnyini ddala kati nga olaba ebifaananyi ebyo emmotoka nyingi zitambula n'abantu abali ku bigere batambula bagenda okukola kitegeeza ki nti gwe ali ewaka atudde oyinza okuba nga obaze bubi obaze kafu wabula ve waka genda okole banno ojja ssanga bagudde oda bizinesi zaabwe nga batandisedde okukola gwe abadde amanyi nti nojja kukola emitwalo esatu olwaleero bwona ogenda ekikeerezi ojja kwesanga ng'okoze omutwalo gumu gwokka ate munno ataatidde enkuba ng'akoze ssente ze yadde asuubira kubanga ye omwetaavu oba kasitoma nga yeetaaga ekintu tomunyumiza nkuba oba etonnya oba budde bwa kiro wonna wakyetaagidde wajjira awo kwasuubira nti wekiri so kakati okimanyi olina bakasitoma bwolina oweereza oba okuweereza totula waka teka teko ugendo okole ugulo business yo customer agendo okuja nga nawe woli chiba chijia kumuza mwa manyi niyo za wili bachitu fecho ndi yes, customer bwasanga eduka liachi njinga ligule mubudde bwabadde tali subira munku tili okubanti ligule nina sanga ligule niyo za chimuza mwa manyi muli kubanga service ja subira okufuna abaga na kujifuna nekati ye wade cheche nkubanya chimu yikira ajja kuduka lya kiyinji okufuna wo kyetaaga kyokka unfortunately asanze waggale ajja kuba disappointed so yes ebisele bisinga abantu ba planninga omuntu agenda okujjawo oyinza okumulaba mu dakiika bbiri naye nga yayiyiza okutuuka okujjawo ennaku nga bbiri emabega gomulaba kwolwo oluusi ne twogera nabo nga bwe twagala naye nga tetutunuulidde birowoozo byabwe bye baabaddena byo emabega kitegeeza we bayise wonna okutuuka awo yasoose kukola budget ya planning dio lugendo olwo okujjawo n'ekintu kyazze okugula ng'akibaza ebbeeyi yaakyo ng'agirina mu birowoozo agibalidde n'ekasente oluusi akatadde mu nsawo atuuseewo abatakusanzeewo abeera disappointed kiba kimuyisiza bubi okay eyo no egoloka tukole wetugende mukula mukwale katono omukulu mu byenfuna wiriba buyo sebuyongo abadde atunyonyola nti bobo otunze tugezeba oba seti ya bikopo oba mipira gya motoka business yonna oba mwe abatunda kati nga mukama waffe wekitiibwa Gasta Lwentakke oba atunze katoni ya ngano ya kaswa kitegeeza nti olina okubala sente kuzino z'otunze mu kyamaguzi kino ky'omaze okutunda sente z'olina mu ngalo olina okusooka tozitunulira mu bwawa mu bwazo tugeze emitwalo kkumi totunulira mitwalo kkumi egyo ekifaananyi n'okisiiga nti kya mitwalo kkumi sooka omanye ekyo ekyamaguzi wakigula sente mmeka ekyo ky'otunze emitwalo kkumi wakigula mmeka oba akigula sente tugeze emitwalo mukaaga esigalawo emitwalo ena emitwalo ena kujiri bwoba olina okutwako era stilu sente zewateeka mu lugendo olwo ng'ogenda okusuubula ekyamaguzi ekyo kyotunzeemu emitwalo egyo ekkumi gy'otunuulira olina kwegyo maze okugyako omukaaga gwagula ekintu gwasuubulamu ekintu ekyo akati wasigaddewo emitwalo ena kwegyo emitwalo ena olina okusooka okugyako era stilu transport gwateekamu ng'ogenda okusuubula ekintu ekyo nambise bubi omulabi mulambise bulungi oli mu layini eyo yennyini bwabanga nkitegedde kyenkakasa nawono atulaba akitegedde bulungi kakati sente zino omaze okugyako kapitoli gwasuubulamu ogyeko ne transport
Gwasu gwakoe sogena nokudda. Eh. Wasigade tugeze wasigade kale mitu. Kumitwalo 10 tusigaze mitwalo katugeze 3. Mm. Mm. Wasigade 3. Capital mujeko, transport nayo mujeko. Eh. Wasigaze mitwalo 3. Aha. Mm. Kati kumitwalo je 3. Mm. Oinokubira ngo tunulira kati yebenjawulo. Yebenjawulo. Eh. Tu funyezize tukunganyiza okuvewa customer ezawamu mm. Naye ate tufubye ko okuzitema okuzigabanya kuba business tetugatika sent kwawula tulino oyino kubera ngo osobola okwawula kuba okugatika kya si kirungi mu muntu okutegeera ayina okumanya nti yes nzifunye zonna na yezi ezabigula zeze meka osobola okubeera nga umanya utambulira wamu ne capital wo kati ezeza bigula zoise capital yes ye capital mm ye capital ye capital ereza sente tezina kwatibwa ko abantu bonna bonna abakula kulana mu business bata asache bayita capital nti takendera wabula agenda artist yeyongera ko boyongezi kati tosobola kumanya anti capital takendeera era tosobola kumanya anti capital yeyongerako oba asigadde kyekimu nga tomwawula muzino sente ezo ezawamu zokunganya okuvewa customer olina okubeera ng'okitegeera kitegeeza kyentegedde mu liba nti abasubuzi abamu abali oba banna business kituli ku banna business abanene gwatulaba tuli ku business yonna kubanga buli business yonna gyolimu essaawa zino wateekamu capital business yonna gyolimu essaawa zino ofuba okola nti ofuna amagoba oba ofuba okola nti ofuna enjawulo kitegeeza nti business yonna kebere ya siringi mutwalo gumu nga wasula soaking za mutwalo kakati oli mukozisubu nawe oli muzitunda emwemu eyo nayo business kati tuli ku business yonna kinti business wateekamu capital kitegeeza abantu abawa bali mu kuddukanya business bayinza kuba balina obuzibu obwo obuta tunulya capital kubawe mbadde nga ngenda mu business ezenjawulo nga netegeeza ku bitabo bya business naddala okusingira ddala business ezili mu maduuka entontono abantu abasinga betegere bo bwe baba bawandiika awandiika kyatunze nawandiika sente mmeka azakunganyiza okuvaamu ebyo byatunze nawandiika ne byatunze bimeka byebintu ebisatu byendaba mu bitabo ebisinga obungi nti oteesemu kiki kyentunze atera n'oteekamu bimeka byentunze na sente mmeka zenkunganyiza mu kintu kyentunze naye ngaate kyandibadde kiri nti bw'obeera nga ebitabo byo biri bwe bityo yongerako wali eri layini endala meka zenakozesa okugula kino ekintu kino kyentunze nti olunaku lugenda okubeera nga lugenderera olunaku luweddeko omanya yes kiki byentunze bibadde bimeka mbikunganyizaamu sente mmeka ye nabigula sente mmeka kakati wotunulira sente zokunganyiza okuva mu byotunze n'otunulira ne sente mmeka ziwakozesa okugula ebyo byotunze olunaku olwo kati n'otandika okuŋŋaa enjawulo yange ey'olunaku luno olwaleero ebadde mmeka nkuŋŋaanyiza zino sente naye ezo sente zenkuŋŋaanyiza zirimu ebintu ebyenjawulo kuba olunaku tojja tunda kintu kimu ojja kubeera ng'otunze ebintu ebyenjawulo kati sente zeekuŋŋaanyiza mubintu bino ebyenjawulo ziri meka wiliba ekyokulabyako ekirungi be bano abakyala batunda emidaala nga atunda ennyaanya atunda entula biriŋŋanya sukumawiiki nakati nga byonna abiiye wansawo ku lubalaza naye nga oli ajja nagamba ennyaanya za bisatu oli bampe biriŋŋanya wa kikumi ampe entula za bibiri esumawiiki wa bitaano nakati okitegera bizinesi naye ng'ateeka awo ndaba nga gw'oli mu kwogerako omuntu ng'oyo oba noono atunda edduuka ne yajja ne merchandise sukaali sabbuuni munya kibiriti kando ebintu ng'ebyo
Kati oyo ino okubira ko ne buwandika yes ogaze ne sukuma aguze sukuma wich aguze sente bweziti na yes oyo sukuma wich obungi bwatutte bwali nabugula wembanga ndi wakumuzaawo sente bweziti ne ku bintu ebyenjawulo chona ko lugendo okugwako ngosobola okumanya ebintu bino byentunze mbikunganyiza mu sente meka ye ebyo byentunze nabigula sente meka n'entambula yabyo singa abati babikuleterawo wabamu babaletera ku midala gyabo singa abati babikuleterawo kitegezo jagenda obigule ne sente meka ezabitambuza okubireta wano olunaku lwo ogenda okulukomekereza ngo okole enjawulo eno kituyite enjawulo oyawula sente z'okuŋŋaanyiza okuva ewa kasitoma ku sente ezagula ebintu byoguziza kasitoma oyawula wiriba kansoke ndageko bannayuganda ku mbeera ey'enkuba eri mu kibuga Kampala nga w'olabira nti emmotoka ziraba nti zikutte jja mu bakalipagano weekali kyekitegeeza nti abakozi bo tebasigadde waka nga batudde basigadde batambula nga bagende e Kampala naye ate amataba nga bw'ogalaba ku Jinja Road awo nga bw'olaba awo embeera bwetyo nga bina gibategeeza okwali mabega nti n'ekibuga Kampala kibeera kya kisenyi kakati enkuba bw'etonnya obwenkani ddaawo bwetyo amataba gaba mangi nnyo nga ogalaba awo awo tuli ku luguudo lwa Jinja Road walinga ku Spear Motor mu bitundu byawo nawo n'okudda eno nga ku internal affairs mu bitundu awo kati n'okusala mu leerwe awo atya Jinja Road awo embeera bwetyo bweri nti olaba ababoda boda kati batuuse n'okuba nti pikipikazi waluzi zizikidde omusaabaze abasaze bavuga n'avuga bonna piki batabuseeko olw'amazzi okuba nti esika amazzi piki eyo nzibu nnyo mu mazzi nga gagadde mangi nti olinateeka mujja nnamba emu yokka n'osika omulyo toddiriza egenda kukola kye bayita okuwuuta oba okusika amazzi bwe gasikani gayingira eri munda waliwo ke bayita akabiriiti awo nno kagenda kuba kannyogoga ati we kannyogoga egenda kuba tegenda kuba nti egenda mu maaso n'okutokota ejja kuba ezikira buzikizi kakati ggwe ssebo naawe nnyabo ali mu kibuga Kampala weegendereze ennyo nga otambula mu kiseera kino ojja kwesanga nga oyise ku luguudo ate olugero olulimu amataba nga bw'okiraba bwekiti we kiri naye nga kiyinza obagamba nti mugende mukole abantu mbalaba bayiri ku nguudo bayimiridde bo baagala kugenda kukola ekyenkuba obeetonnyo batitonnye ekyo tekibakwatako wabula kibafa kugenda kusanga ggwe ku obwetaavu bw'oba ateredde oba bizinesi gyebaagala service gyebaagala okufuna eri ggwe bagisanzeewo we wali ensonga n'ekirala nti gwe omukozi akyali waka kino kijja kuwa ekyokuyiga nti oba enkuba etonnye oba tetonnye kasiwangwa okozesebwa okusinga ddanga okyakozesebwa bakozesa ojja kwesanga nti mukama awo tojja kunyumiza byankuba nti ekedde kutonnya wabula kyajja okumanya era kyagala okumanya bizinensi ye ogiguddewo kubanga nga olabye abakyala abannaabaami abo bolaba batambula ku nguudo togamba nti bamala gatambula fa batambula okugenda gwe baagala we bamanyi oba wali saavisi okufuna obwetaavu bwe beetaaga okwamalira obwetaavu bwabwe oba bagenda kuddukanya mirimu gya bakama baabwe oba bo bennyini nga be bakama baabwe ye nga oyo agenda yennyini ye mukozi ate nga nannyini bizinensi kati nga olaba omukyalo ono nga tazikutte naye akulaga nti ajja kugenda akole kubanga ateekeddwa okugenda okukola so totuula waka genda obeeko kyotutenkanya lwakubadde amazzi nga ogulaba gatokota mangi naye bwe mba mutambula by the way mu kibuga Kampala mwegendereza ebitundu ebimu nti nga olaba abakyala abo bwe batambula bagumidde embeera y'obudde naye nga tebazikutte mu ngalo engoye baziwanise waggulu wankuba amataba mangi tekigaana genda kukola genda okole kubanga tojja ku omwana wanaaba kusaba ekyokulya tojja mugamba nti enkuba yatonnye saakoze oba landlord wanaaba kusaba sente z'opangisa tojja mugamba nti enkuba yatonnye saakoze oba nga weetaaze customer yeetaaga ekyokugula mu dduuka lyo oba okumuweereza tojja mugamba nti aleero saakoze kubanga enkuba etonnya nja kujja mu leetimukko okujjako oyo nga kasitoma nga bamusibira ku dduuka lyo oba bamulamira awo bwennyini w'okolera nti w'alina okugula naye ky'olina okusuubira nti olina okugenda
kola ate kubanga bo abetaaga obo bwetaavu mu bantu bungi tebugwayo obwetaavu tebuliko mbeera ya budde nyembya buliba obwetaavu buliko embeera y'obudde era osigala wetaaga ojja kwesanga omukyala banaba abatunde ab'omu butale nga ayyawo ebyamaguzi bye nkuba eri mutonya naye ali awo kubanga amanyi abeetaago bigula bajja kujja si bwe kiri wiriba nga tuzeeyo ku mulamwa embeera kakati sente ngomaze ozaawulako buli kimu ekimaze ogyeko capital transport omugyeko sente zino ezisigalawo ge magoba obawaye enjawulo eyo gye tuyite enjawulo aha kakati enjawulo eyo enjawulo si ge magoba enjawulo si ge magoba abantu abasinga obungi bayita enjawulo eyo nti bwentunda ebintu bwentunda sente ekintu kino nenzikunga sente nenzikunganya okuva ewa customer nenzijako ezakigula na sente zino ezakireeta oluusi abantu tebazitunuulira nnyo esente zino ezakireeta zetugambye nazo zolina okubeera ng'ojjako kati eyo yegiyita enjawulo ate ye gayita amagoba abantu abasinga bagayita amagoba kubanga era oluusi twakula kye tuwulira nti ye magoba kakati atulaba naye nga mu lulimi olutuufu bakiyita enjawulo era ne mu Lungereza tukiyita gross profit wiriba kakati atulaba ali awo ayagala okumanya kakati ezo sente ezisigaddewo ng'oggyeko amagoba ng'oggyeko capital gwasuulamu ekyamaguzi ekyo ky'otunze n'oggyako transport yakireeta yakutwala ng'ogenda neyakomyawo nakyo n'omuggyako sente zino ezisigalawo zaawukana zitya ku magoba kubanga n'ogamye enjawulo kakati njagala tuddeyo ku kyokulabirako kiri ekyengato gye twatunze omutwalo nga twagiguze sinsi kakaaga ne tukola enjawulo ya sinsi enkumi nnya kakati eyo enjawulo ey'enkumi nnya lunaku lumu kugamba otunze nga temu peyi eyo olunaku lw'olumu olugaddewo tetujja kwejjuza nnyo na bintu bingi nnyo bye tutunda ye alaba Defta TV asobola okukuba ekifaananyi nga bwalaba bizinensi ye kakati tugambe otunze engatto eyo peyi emu olunaku lwo kakati okoze enjawulo ya nkumi nnya olunaku kibi si kibi oba okoze enkumi nnya naye kakati awooli oyinza okuba opangisaawo kati tugambe opangisaawo singisi emitwalo kumi buli mwezi kakati tugamba oyagala kwetegereza okoze amagoba olunaku olwo oba nedda katuva mu kifaananyi eky'okutunuulira omwezi kuba bwe tubeera nga tukola enjawulo tetugikola mwezi tugikola buli lunaku kakati oli waaba yagadde okutunuulira omwezi ajja gutunuulira naye tusooke tutunuulire olunaku kati rent oba opangisaawo tunuulira olunaku lwo lw'ozze okukola nti lw'ogenda okusasulira landlord kubanga era ozikunganya buli lunaku n'oyongerako olulala omwezi egenda otutuuka n'ozisitula n'ozimuwa naye ng'ozitukoze lunaku kati mu bizinensi obulungi okutunuulira kituyita amagoba nga kola oba sigakola tuva mu kifaananyi kiri eky'omwezi ogwo ne tutandika okumenya omwezi gwaffe ne tugamba omwezi gulimu ennaku mmeka nti asatu jimu asatu mu lumu kati guno naye tubala asatu abirimu munaana ojja kwesiŋŋaana kakati ffe mu bizinensi tutunula nti ogenda kubeera n'ekibayita effective work days ennaku zokola nga zo okoledde ddala naye n'ogamba wabula leero nkikubye kati tubala ennaku mukaaga mu mwezi mu wiiki nti mu nnaku zino musanvu ogenda kukola ennaku mukaaga mande okome ku lwomukaaga olwesande bw'oba olukoze lwongerezaako bwongereza ku zina endala naye telubalibwa mu bizinensi tolubala obala mande mpaka lwa mukaaga ne bizinensi ezimu kale zigenda nezitunula omwezi gwazo nga gwa nnaku abiri nga babaze ennaku ezo
tan. Nti juwa kuva ku Monday paka lwa kutano. Betu kwa tukozolwa mukaga ne ku Sunday. Eyebera nyongereza ya kunaku zino olunaku lumu inzo kwa tiwakola bulungi. Unogenda nga zokoze kunaku zili ebiri ogenda nokola ki noyongera kunaku olwo kulujuliriza. Kakati tutunuyire na ku mukaga. Kuba abantu baffe mu business zina abasinga bagende na ku mukaga. Kitufu lwesane olwesane olusabamba umula abasinga baumula ku Sunday bagende okusaba. Sobe tubyane na ku mukaga ebwichi yaffe tubate tu twate tu te tusobye te tusobeza kakati omwezi ogutunuliranga gwa nako abiri mu mukaga nako sabiri munya abiri mukaga soliya kakati omwezi kubera mu wiki nya ne nako satu fetu tutunulira tuchiita ekibale tukwa tugamba omwezi guli equal 4.3 weeks enako nyane na emyeze weeks nya na butundu busatu zenda kusatu aha kuba buli bwogamba nti zili nya wiki nya kitegeza buli mwezi gwa nako abiri mu munana abiri mu munana abiri mu munana aha katinga buli mwezi asatu mu lumu wa asatu aha kati fe kibalo kya fe tukibala nti omwezi guli mu wiki nya no butundu tundu busatu kati wiki nya no butundu tundu busatu wojikubisamu emirundi mukaga wiki ya mtu jibaze enako mukaga ojja kubera ngo ofune nako abiri mu tano no butundu tundu munana naye tetu erade tubala nti olunaku lwa butundu tundu munana olunaku lubalamba lulambaddo kivola tubale nako abiri mu mukaga business kati eze nako abiri mu mukaga de tugenda kuera mu sente zino kati bechitia enako eza abiri mu mukaga ngaziwedde ko zino kubira nga tukunganyiza esente zitugendo sasulani landlord kati mitwalo gino 10 zigabize mu jotunze ku kintu ne atoje tojeko ogira zikatozige ozigabanya aha ochaina 10 area wam aha 10 jogendo sasula tonaba sizivude ku kintu ezo bo tunze obato tunze ye landlord kasoberanga woli oyino kuzisasula oyino sasula kuba wuli kati ogambye mitwalo 10 jenjo sasula obwenga guweddeko nga bizemu enako abiri mu mukaga zenino zikunganyiza mu mfune esente zenino kunganya zenino kunganya mu njawulo zensasula landlord nga sikosezza capital yukira enjawulo eno jetuogeddeko yo twagituseeko nga tumaze Kujako kapito ne transporti kati chifana nchi afeche tulina chirunji nyo ndi newe tuwa tusasude landlord tumusobolo kumaya ndi tetuko sezaachi business tetuko seza business kati mitwalo 10 tujaviza mwena kwa abiri mumukaga esente ze tufunye kale katuzikole zibere nkumi satu ayinawe chivali echa mangu gambe zili nkumi satu mubitano ye the sente zo ino kubera ngo okoze mu njawulo nga zisobo zigenda kusasulani landlord olunaku olwo landlord ya 1035 bozi mtu aira enzo gamba chichi no chondetedde na ye ate wezi banga tozi kunganyiza buli lunaku aja gamba sente zange ziliwa kakati echo tino kubera nga tuchine 1035 zina kuba kunja uleri bobo yes gadio 1004 je twatunze pair ya fm yenga tu 1004 kati osigazao shilingi si bitano landlord musasude landlord musasude shilingi si bitano kati no gamba atenze okuva je mvudde eka okutuuka wano n'okuddayo nsula mpiji nkolera Kampala aha bobera nga oweyagala kwesasula ng'omuntu mu ntambula okijja mu business tewesasula musaala abantu amu mu business basasula omusaala nagamba gwe omusaala gwe tukusasudde totunuulira atenti mu mpe transport guliko ne transport wo a business ezimu bwezi bwezikola endala zisasula transport ya kitufu kakati wobera nga kale gwe transport wo mujja mu business akulese na akuzaayo nge nayo kwato nakulwange meka ezindese ku mulimu
na mekezi ngendo okunzizayo ze 10 meka tubale 12 kati wali okunja ulo wasigazao singi 5 kati buli bwokwata mwogenda nokwata ku kubita ano bino jeko 12 kitegeza bujja kujayo 5 byokka 5 byokka olukumu e 5 kasoga amanti ogenda kulujjamu obo ogenzo yingiddewa either waland road jo yingidde oba oyingidde mu transport ya leta zili ya leta ekyamaguzi ekyo obo yingidde mu capital we kyamaguzi kiri aha kati osubula kubazi byirawo zibirawo wezili neno lango sigeze bitano byokka biri wano tukali waliwe mitwale ebiri ogiraba wano wali ogumwe ekitundu ato ino okuddayo n'okulya gye kuli omukyala abakyala ba hoteri akuledde emmere ya 13 oba 5 anyongerayo kakati ali awaddukanya bizinesi agenda naye kasoke tumulemuko katono ndowooza ndaba obudde butwala ndowooza kasoke tumulemuko katono nnyo gwa atulaba nkomewo naye ngenda ssaako ennamba y'essimu era Johnny Sengule ogenda kuntirakawo ennamba y'essimu ali eyo waatategedde akuba essimu abuuze ayinza n'okuba ng'ekyo kyagenda okubuuza oba olusi yagenda ate okututangazaamu ayinza okuba mukugwa abantu bamanyi ayinza otutangazaamu nagamba wani omwanyonyodde awo nze nkimanyi bwe nti kuba essimu otangaze oba obuuze ku kikwaliddagana ku bizinesi temuvaawo olwoka tukole ekyagenda mu maaso okumawo n'essimu